LJ. Ogamba ki LJ? Jendi ogamba ki? Uli bulungi. Tondaba essanyu lye nnina. Thank you for being there. Mulabyeko wano. For the first time bukyanga afuna kaadi simulabangako. Leero mudigido. Oyafuna kaadi? Mudigido. Oyafuna kaadi nakwerabira. Sure. This is my girl like from day one. From day one. Nina has always been my girl like day one. Abantu abasinga bagamba. Kade busy naye ng'ali busy okitegeera omanyi byabeeramu. Abasinga bagamba mbu Lydia Jazmine talina mikwano gye mu bayimbi. Sinabe. Nze ng'asinga okukwatagana n'abantu. Nze asinga. Abatakwatagana nange be bamanyi. Bale kubeererawo bano. Amina. Kubeererawo Mellisa. My best friend is here. I'm happy. I'm very happy. Kama mulungi. Mellisa muyimbi mulungi. Lwakuba abadde akyasoma. Kati yamaliriza. Ali mu kumaliriza. So kati agala twala music serious. So she has always supported me. Nange nina omusupporting. Mukwano gwange. Best friend wange. Lwaki omwana otomuwa luyimba ebbanga ly'omaze naye Lydia? Anti nkugambye abadde tebibadde serious ng'akyasoma. Kati tugenda kukola kuba kati ali serious. Twaki planning okitegeera. For us we plan our things. So now is the time. Then it's the right time. There's always a time for everything. Kitegeera. Obulamu bukutambulira butya gwe kino? Si bubi. I'm not complaining. Album yange from release ekola bulungi. I just want to thank my fans abanjagala abawuliriza album. This year ebadde ya album. Kitegeera. Kola bano okutambula sitambudde nnyo mbadde nkola album now, you know? Yeah, so I'm not complaining. Yo nyiriya munne omwami yebale kulabirira. Ani? Omwami yebale kulabirira. Ate omwami nze neerabirira ndi mukyala tuli bakyala tukola. Tulina sente zaffe tuzikola. Olina baako n'omwami ataaga abasajja tulabirira. Omusajja ayongerezaako. Kale kuze weerabirira naye ayongereko. Batuwongerayo bwongezi naye nga ffe tulekerawo okuyisaamu abakazi amaaso. Ebbanga Lydia yali ayimiridde tasobola kwebeza. Ayongerezaako kwenyiriza. Ayongerezaako bwongerezaako. Omwami ayongerezaako bwongereza. Wamala mwenga bwe mwagala abakazi ababawa emirembe. Omusajja bw'omubuuza awoza njagala omusajja ampa emirembe. Naffe tuba n'abantu kyasinga batuwa mirembe. Tuli bakazi bakozi. Twekolera. Wabanga wali ng'ayinanga akuwa ng'akwongezaako naye tetudipendinga ku basajja. Never. Taliyo mwami akuteeka mu kale. Oliraba emikolo wegiribaayo olimanya. Wegyola giribaayo tolimanya. Ennaku zino mutukweka emikolo. Tolimanya ejango jajira wegiribaayo wegitalibaayo tolimanya. Proposal zifuuse proposal mu bayimbi Lydia mulemeddewo. Kyenkugambye webiribaayo olimanya. Webitalibaayo tolimanya. Olunaku lwajjo Uganda abadde ekuzaama enfuga. Mu bayimbi mwe mulaba mufunye obwenkanya mu ngeremu obw'endala. Ono yaba abiddamu yono honorable twamufunye. Oli mu Uganda. Atwogerera. Oli mu Uganda sokwa ngenda kujjewa honorable. Ono ebyo byonna bimubuuze gwe twaleese twogerera. Naawe okimanyi tewali bwenkanya. Ekyo tetugera kigenda mu maaso nnyo naye okimanyi naawe. Naye ebintu bijja ttereera inshallah. Mukama ajja tubeerera mu bijja ttereera. Tulina albamu gye twalimu emabega kaawo, music album gye twalimu eya Yoweri naye tetwakulaba. Album eriwa? Yali emunyonyo eya Yoweri music album. Nali nina emirimu gye nkwasaganya. Nali nina byenkola. Nze ndi mukyala nekolera sina management ebintu byange byekolera. So mbeera busy nnyo ku career. Career yendiisa yempa ekyokulya yempa ekyokunywa njiwa obudde bwange bungi. Thank you for being a hard working woman. Lydia oli mukozi banna. Amina. Obimanye ebyange. Sirina abanwanira sirina bakwa ebyange byange. N'abantu bange tiimu yange bwe siikole n'abawaaki n'aba research. So yeah.
Mwaka guno kayimba ki oba muyimbi kyasinze okukolera buyimba kiboga nka muyimbi ono nakoze. Mwaka guno muyimbi wange Tracy huli wali. Ye muyimbi wange. Ate era yenze omukuba gundi ezamuleeta competition. I'm glad I was one of the judges and I told people this girl is special. Babalonda nabalalo actually abasinga babiri. She was the third I think. Naye mulaba yavuddemu kwegamba she's doing her thing and she's doing amazing. Ali mukola bulungi nnyo. Kale. We get a 6 in a load, your lovingness for me. Then you me see, so you're around me. I know your voice when you're honey, you're honey. So baby, when you call for me, so baby, when you want for me. Treat me like an angel girl, don't love me like a human being. Look how you are been to me, girl, you just make the bad man sing. Oh, yeah, my baby, Round of applause for Ava and Mellisa. Not to forget those who lost mine, not to always remember you. All that I can do is make you proud of me. Makes everything better, so we gotta work together, yeah, for the better. That's how we from God. We were made of love. Love is you and me. Love is you and me. Let's build this empire. Empire. Let's build this empire. Empire. Let's build this empire. We got
gratitude for all you do. Hey, hearts go out to all. For all the times you prayed for me, every single sacrifice, and all the times I made you cry. Where would I be if I didn't have you? Probably be so insecure. I need my choir. Can I do that with you guys one time? Mama Tata. Never feel lonely. As long as you're with me right here. As long as you're with me right here, baby, right here, forever on you like a tattoo, just like a tattoo, on the colosso, my baby, like a tattoo, forever on me like a tattoo, like a tattoo, on the colosso, my baby, just like a tattoo. Beautiful story.